program Zula Mazima, one of Channel Affairs, Zula Mazima Express. Better on my account with the Ari Bogi guy, the guy that you're mourned about, to the mentor so called Derek. He said every singer, Governor Bagaman program, and get Masagala to talk a cappuccino, Masagala to talk a cochino, Nachi, Nachi, Naya. For today's program, Siri Musanyo, I'm a bit low because of what is happening over a bit of Wokati. Yes, I was not there today. I just beg to be malidize to love and get solo soloing because death is not a punishment. Okufasi punishment era oku losing omuntu is not a gain. Mwabulija wagwama no eguni wa muta na eva mute. When you lose someone over to omuntu is not a gain over to succeed. So, God. It's a bit high, you know. Maski and you say attack a tumble at a camp, a lunch. You know, quit Benny, so we bang like a quarter day, the Munenia. Otherwise, I want to worry Oman, I want to worry Abdabi, I want to worry Qatar, I want to worry Jordan, I want to worry Kuwait, I want to worry Bahrain, or Bantu Abari, wherever you watch us from, Manawana, Bagaran, Bagaran, Dada. But what on Uganda, Nam Bagaran, you without wasting time, Kamarukos or Tinga, Katubenakum flashback, Katona, you. Oluvanyuma nga bwe nesorting anaye kyensobola engeri gy'ensobola okusibamu ennyindo zange because Mutesokola ye yategedde n'ajja n'ekintu kyayambala ku nnyindo kyokka nga ate you know yeah okay kandaga engeri gye tusobola okusortingamu kino then katugenako mu flashback katonanya then oluvanyuma tukomyo tutonako malwa ekikumpisizza olwaleero gwe watandika ebintu bino ne mulamu wange owulira Esawa eno mama embeera gyali mu mbi nnyo. Era ekikumpisizza wano. Njagala ensi yonna emanye abatulaba eyo mwenna njagala mumanye. Nti omwami ono Umaru ne mulamu wange be batandika ensonga ezino okugenda okubanga bagira omuzimu. Ne batandika ensonga mama wange kwe kutuuka ku kino. Era mukulu Umaru njagala nkubuulire. Kino kyendiko. Singa gwo kiriko mwe mwakajja eddakiika buddakiika naye ondaga nti n'emimwa ogisibye wenna wenna toyagala kuwunyiriza olowooza nze akiriko amujjanjaba ndi kuki maama ali mu mbeera mbi ekikuyisizza kiri ekintu eki njagala maama kuva mu mbeera eno gwe ne mulamu wange ngaye mwatandika ensonga zino njagala muzimalirize oba omukazi alagawa oba yagenda ku musawo ki oba ki njagala maama wange ave mu mbeera yamweyambula ate yamweyambula abaana tebabaddewo Mbale ngaba naye abeerawo mbulu abaana ye kati baliwa nakyo kyembuuza abaana baliwa abaana baagamba nti yazaala wano abatuusizza maama ku kino baliwa gwe muli oli mubbamu musazi zinatesa ate simanyi naawe simanyi oli ku ki bo baliwa kyewandyebuuzizza nti abaana omukyala oba ayagala ennyumba kati kiki kyosinga okwagala kyensinga okwagala maama wange kuba bulungi So the flashback of December, you two assembly of love and the mamma, you are the at least in anger, insert a rope where I'm no team of the Kalova. May I tend to sell and put on an arm and you don't because Omoto. Oh, God, okay. Mama, what are you? Moon your boss, same by you. Nanga end up with because of whether I'm going to ne mukamwa na liyo yomugabiru alimu kuta sepichi alimu kuza vintu so mbeda ngeza kwa kuogira na ye nga musava echi sonyo at least bochiwa kubona wana I think inaza alabonyi ibu niva na ye njaga la mwena mwena vali ya wala mazula mazima mufunonga at least omutima ugu sonyo wa kasoke mbuze mwana mwena manyi sikenda kumuza ntima uliotia Ogo sivyo yote because of red money embera se nungi. Yes sir. Nani na seriously simanyi ogwa kubuza simanyi nonya ne chokubuza si kira kugobula. Aura kati chicho yagala okungamba oluwa lero nyo. Nkumo malu.
Embeera gye wasanga wano era tekyukangako. Mukulu malundi mbusibwa obw'amaanyi. Maama nga we wamuleka era essaawa eno waali. Tekyukangako. Bye walekanga breedinga bye buli kise. Nze seebaka gw'olaba ne yeesika na breedinga n'akola buli kimu. Naye mukulu malo ekikumpisizza olwaleero. Mbadde nsaba ntuuse w'enkoma. Ntuuse w'enkoma. Njagala omukyalo ono. Nsaba kisonyiwo ku lwa maama. Waba maama alina kye yasobya n'essaawa eno mukulu malo njagala asonyiwe. Kuba maama atuuse ku extend ey'okufa. Maama ali mu mbeera mbi mukulu malu. Maama ali bubi. Nze seebaka sirya sinywa lwa maama. Mukulu malu embeera gye ndi mu mbi. Essaawa eno nsaba oba mulamu wange asobola okutusonyiwa. Asonyiwe maama oba maama alina kye yamusobya. Nsaba maama agende okufa ng'asonyiyiddwa. Mukulu malu ekyo kye nsaba. Mbadde nsaba ogende eri mulamu wange omunsabira ekisonyiwo. Kuba nze ne wentuuka waali mukulu malu tampuliriza. Mwetondedde okuva lwe wava wano. Maama empeera buli lwe yeeyongera ngenda ne mwetondera. Naye tasobola na kulinnya wano. Maama ali mu mbeera mbi. Maama embeera gy'alimu yeesika muliko ng'omu. Bonna baatweza amangayo wava wano ne gandi taata. Taata ye yatugaana n'okudda mu kyalo. Abinganda zange byonna nina mukulu wange Chris. Embeera zino zonna azimanyiko naye essaawa eno n'obakubira essimu bansuddidde omulwadde mukulu malu nze omuntu omu. Sisuubira nti nsobola maama ono okumukyusa okumunaaza nze nfumba emmere nze nfumba kyayi kola kino mukulu malu nemereddwa. Naye oba maama yasobya mbadde nsaba ekisonyiwo ku lwa maama. Kyenjagala osooka okumanya. Yesebo. Omanyi kati embeera gye tutuuseeko? Embeera gye tutuuseeko mukwano. Njagala kati buli kimu kyonna bwe tuba nga tuli bakimaliriza, tukimalirize, tukiteeke mu lwatu kiveewo. Tuleme kwekwekerera, tuleme kukola kintu kyonna. Oyina kyonna kyonna ky'omanyi maama kye yali akozeeko. Nga saa sino kisobola okubaviira mu buzibu. Nabeegayirira, nabayimbirira, nayimba. Banange ebiseera ebisinga saagala tutuuke ne wano. Bino mba saagala tubituukeko. Naye nabeegayirira, nenyimba, nenyimba. Kati simanyi kyabagamba. Biki really? Because kati bwe tuyita waggulugulu bwe tuti. Lwaki tulina kye tutaasizza? Gamba sima mukulu omalu. Nange ntuuse ndowooza ku extent ekkiriza nti maama alabika alina kye yakola. Alabika oba okimanyi? Sijja kukirumiriza nti nkimanyi naye abaana balina bye baayogerako nange nga omanyi nti nali sibeera nnyo na maama. Naye olw'okuba nti maama era nga we yalina omanyi era omuzadde yajjanga mu maka g'omwana we ng'era nga omanyi nti omuzadde yazaala omwana ng'aleeta ebintu mu maka g'omwana naye maama waba alina ekintu kye yakola nga yakikola alabika yakikola lwa ssaamu. Kyokimanyi nti okuva emabega maama yali tayagala nnyo mukamwana we. Alabika yabikola oba ng'agoba mukamwana we oba ng'akikola mukamwana we ndowooza ne kikwata omwana we. Naye kati we kituuse ekintu nze nkiri mu nzekka. Nange mpulira nkooye. Mpulira nkooye nange obulamu nzitoowereddwa mukulu malu ge mazima. Mbadde nsaba ekisonyiwo kuba ye maama kati takyasobola na kweyogerera. Maama ssaawa yonna nze nga wendi ninda ssaawa yonna. Naye sisobola kubeera ku mulwadde muntu omu bwe nti. Omuntu nga ndi omu bwe nti. Naye kati oba mukama nga ddala ssaawa etuuse nga ya maama kugenda. Mbadde nsaba kisonyiwo eri mukasaamu. Akwatazza abaana. Ajje nze neetonze ku lwa maama kuba maama takyasobola kwogera. Nze ku lwa maama neetondedde mukasaamu. Mbadde nsaba tusonyiwe kuba nkooye embeera mukulu malu. Nkooye mpulira nga nzitoowereddwa. Mpulira nga maama wange agenda okukatikambuze mutasokola sifasipandiswe omuwala muleka asooka akatanuka sookosangula amaziga mukwana sookosangule ok waliwo embeera gye tuli mukutereezaawo katono sookosangula amaziga sangula kati ok kati kyenjagala okubuuza njagala obeere mugumu sinawe mumira
Okay. Mama ya agenda. Okay, katika ambuze. Kambuze kati sawazi. Abantu wabu na maliwa. Because nza mchino chuna. Nengu za kupa muta andika. Mwachi gogo lino naku gogo tulaba. Mwachi gogo tosisinka na gogo naku. Mkusoka bali ngao. Hela ni mama uyatandi kilu ukuruwa. Lalua kupate wabasinka na ngao. Bajanga. Babi ilanga ubaganda bange bonna. Nga bajani balambula mama. Ni batu yetu ya nubu yampi. Na hisa weno vanesa ambye. Bali ngao bagama. Nchoba wade mama inache ya kula. Ntinange nalina ye. Nti nange nalinga nange sabi manya. Esawe no wenda andikiro kulabo buzibu. Mama tasokola kuogera. Na hinga mama labi kera inaiso bije ya kola. Na hiyo jemba densa wa mkulu umalu. Na sabo mchalo uli mchala samu. Atuso niwe azaba. Kwa kati mwende mchala samu, mwende chinyana na mpindi. Wanu mawega wanu. Era nebobo yuze, nebobo yuze bimbo mwulina. Mpachaje kuzibu wali lo kufa wano. Nemu gana ne mwetonda wano kuboizi quarters. Goge mazimu uwenso biza mama ze ya kola. Muka samu nanga antu walanga mulabe. Sina kuzibu chala. Ata sinama mchala. Na uwa mufu manyo. Na hinga na mufu mantia. Uwa mufu manyo. Ntia. Eh? Ebitu wabiyo ya hingaye ya bita andika. Uchiraba wadeka tutu se kumkome nero nga bididide mama. Na ya hingaye ya bita andika. Anza sila manso nganti waji. Na hina yu ziwe era uemba na mudambu hii. Nange kare nsaba anso nyue. Na toyi nza kulangida mula munga uwa muwe lilanga uwa muli nsanga. Nange bwari busungu. Achimanyo nti bwari busungu. Kati wembanga na musobia, bwali busungu kubye yanziranga muzendi mulamu we. Mu Buganda wano mulamu ne wabo wa myaka ebiri asigala mulamu wo. Awo abayogero ino okukakanya eddoboozi. Naye yampisa bubi. Naye kati nze nsaba nsonyiwe, ate nsonyiwe ku lwa maama. Kuba maama tagenda fiira mu mbeera nga tannasonyiwa. Webanga kye kisa. Mama, embeera gyali wakati wano yakesika emirundi emu. Kuba maama ali bubi. Eh? Mama alibubi, batu goba mduwa aliroda. Nse mbeira wanuneda galo kulimu wakare panado, tacha agenda. Mama alimumbeira, mama alimumbeira. Uwangu wakusonyi wakwa mkasamza ukendo kuza mama yunguru. Mbadensa wa mkulu umaru. Tugende, wega hide kumukasama, so uro kutusonyi wa. Wale mbuzo wenyega nasuka kuhuza. Yes, sir. Okaka satoina mama chomanyi, mbotoina chomanyi. Okumanya sandi manyiza kiwanvu naye abaana bano kukyebaayogera. Tuyinza okubeera nga yensoba kuba omwana omutota yinza kulumiriza bwatyo nga tayina kye yakola ki? Kye yalaba. Naye oba abaana kyebaayogera ne maama yennyini kati n'owo kimubuuza tayinza kubuulira mazima. Naye ku mbeera eriwo nze mpuluma lunsuubira nti maama alabika alina ekintu kye yakola nga ayagala kikola muka mwana we. Nga ayagala bikola muka mwana we either abaawukanye oba kyonna ekibeerawo naye ndowooza ne bikwata mutabani we. Nzenda banga chida kika wechili. Kufasi nga wabata sobulo vamo echikambo. Tuandi mukase mama na wako chayogeza. Kube mbeda jarimu. Agenda fila mchikoli mo. Wabaya chikola. Katisa kambuza wati mba mwasiza mba mtongo mba gino kufa. Mama tasobula kwechu. Sele mbeda nebigele vina wa kenyino ubi kuata. Kwebigele vya mama vinyo hoga. Mame bigele vya nyogo zen. Zembeda jendi muna wabaya mbeda sinu mungi. Mbada njagala mubi ukulako mama andave na season na gloves. Season like gloves, I forgot my gloves. Ate mumu nyinyine mwangana okwata ku bantu bwe mu bintu bwencho na malaga kwata ku buli muntu mwangana. So mbade njagala soko kubuza. Kwala bebi tu mama beda yeskapo ata bina chita cha musika. Mama kwala chira ne chimusika tewe chituke ekiro kitabuka. Ne yesika. Ati nasa muzimu kwa samu kuchamu kwa sasa. Muzimu kwa samu katukubaita kucha janyo. Na yenge ila kutulechisa na nabone ukulachi. Ne uja. Yembera jembera mwana. We uja na mwungu baguze. Ne chimusika na chone chimusika. Na inga andi mwungu wongu. Muka samu ya njini ya kwata wana na abadusa wani wadeva nyambako. Okumumu ato okumuwe dagala. Ye dagala ate joli chayina muka sochi. Tuina atuwa kena ne watuwa wali ye dagala. Netumundo wa musimu, ulabuliruwa yongero musimu, leche tuchimuongera musika busisi. Vyo nana bifudeko, kati nindi lidesa wa mkulu umaru. Na hemba densa wa mama asonyiwe. Kati za chenye kubuza, za chenye kalo kubuza mwecho. Yes, sir. Mwabiyo nana, vyo nana. Mwali vana mameka? Mufamile. Mufamile tuli abana msambu. Abala labaliwa. Abala langa wengu nyonyo, denti uliba alibaja. Na hii kati batu use, okugano, okulinya wano. Boba gama anti ensobi eriku mama. Era mama ye yavako ne samu okufa. Kakati nekirala kyembuuza. Yes sir. Lwaki mama temumujja wano ne mumujjanjabira walala? Ate tumujjanjabira wa mama ono gw'olaba. Abadde alina kudda waka mukyale wa taata. Naye taata mwennyini yatugoba.
Tata yagamba nge ebintu byantu ebinnaterera tetusituka kudda mu kyalo. Nze anyway nine wange jembera naye maama okumuzza mu kyalo. Tata yagamba tusooke tutereeze ebintu bya wano. Kati maama sisobola mmusitula mmutwala mu kyalo nga tata takkiriza. Naye ne baganda bange bonna bansuuliridde. Simanyi lwaki, nze simanyi ki kye nnatuukako. Bonna bagamba nti maama y'alina ensobi. Bagenze okukiraba ng'ensobi eri ku maama. Naye mwe temwalaba muli mu kulowooza okwammwe. Mwali mu kirowooza ky'okukaayanira ebintu bya Sam omugenzi. Ne mukwata abaana be ne mubakasuka ebweru, ne mukwata mukazi we n'abonaabona okutuuka ku ekyo. Mwe temwalaba mukazi we ng'omuyisa bubi. Mukulu okutandika saalina buzibu na mukyala oyo. Tewanda saagoba ku mukazi we. Wabula namugamba abaana abaleete wano tusooke tunoonyereze ku ye. Ekibi kyali ku ye tekyali ku baana. Era nakunyoya ne gaba na tubamanyi nti baffe. Naye omukyala oyo ekyali kyatunyiza kyekiri eky'obutajja mu ddwaliro. Naye omukyala ye yakijjamu busungu omukyala ne kaka wabula nze kye mbadde nsaba byonna okwogera twogera. Naye mbadde nsaba kutaasa bulamu bwa maama. Embeera ngikooye. Katubuuza. Maama bwe mwamutambuzaako mbasawo ekinnansi. Bo baagamba bati. Nkugambye. Naye omusawo yajjanga wano. Bukazi omukazi yangamba omuleeta wano omusawo najja n'akola biki n'akola biki. Ndowooza olaba omukazi oyo kati ebyena aba alingiriza byaki? Aba alingiriza byaki? Bo bajja era bakajja abasawo aba. Naye nkugambye nti eddagala liiri awo ne wendikwata ne ndimusiimuula yeeyongera bweyongezi kwesika. Ate olunaku lw'oli musiimudde mutabani we lwamulumba. Kati nange nabyenenya mmulaba bulabi bwentyo nninda ssaawa wabulwa waba waakufa mbadde nsaba ekintu eki atusonyiwe. Mukyala Sam mbadde nsaba atusonyiwe azze abaana n'ebintu byabwe. Abaana mukyala Sam yakugamba yabatwalawo? Abaana yangamba yabatwala wa maama we mu kyalo. Mbu bali wa nnyina mu kyalo. Naye nze kye mbadde nsaba asobola nnyina. Bw'ati agira n'ayiriitira. Ayiriitira n'olabira ddala ng'ataasulewo. Nze ye mbeera gye ndimu. Ndi mu mbeera enzibu ennyo. Ey'omuntu omu okusitula omuntu omukulu ng'oyo. Naye mbadde nsaba mukyala Sam. Nsaba asonyiwe maama. Oba maama ye yakikola. Eddoboozi lyonna alikola bw'atyo ekiro n'emisana. Bw'atyo ate ekiro asussa. Kati ekyo kiwulira misana naye ekiro asussa n'olabira ddala nti taasulewo n'asamba n'omulaba nga yeesikira ddala. Wabula obulamu bwa maama buli mu matigga. Maama alina obulumi bw'amaanyi. Mbadde nsaba oba nga kisonyiwo kye kisibye maama. Mbadde nsaba mukyala Sam atusonyiwe. Nze nkyakubuuza. Ssebo. Omanyi mwagala nnyo okusonyiibwa amangu ne mwalabira ebibi bye muba mwakola omuntu okuva mu ntandikwa. Mwe mukulabe mwe temwatuulako ne wansi ne mugamba omukazi gwe tubonyaabonya ono, omukazi gwe tutambulira ku basawo, omukazi gwe tujojobya bwe bwe guti nga yakola ebintu ne bbaawe. Mwe temwakirabako? Bye babasawo amazima mukulu omala ebyabasawo sibimanyi. Ye maama waba yagenda mu basawo ndowooza olaba ebyo byabeeramu. Waba yagenda mu basawo saamanya kuba mu ntandikwa nalisibeera ne maama nze olwamala okusoma nafuna omulimu n'entandikwa. Lwaki omudifendinga nga nnyo ng'omuntu abeera naye? Okumudifendinga maama yampita n'ampitiramu ebintu nga bwe byali era bwe yabimpitamu n'endabirira nga muka Sam yali mukyamu. Ate ne gundi ekifaananyi kye yalaga nga Sam afudde oba ng'ali mu ddwaliro ne weyandibadde gwe nga Sam yali muganda wo wandirabye ng'omukazi oli alina kye yakola. Toyinza kulaba abalo ng'ali ku kitanda n'omala ennaku bbiri nga taliyo paka lwafa. Ne waaba gwe nga Sam era ne baganda bange bennyini baasooka okukiraba nga muka Sam yali ki ye yalina obuzibu. Naye gye tugenze tutambulako ne tutambula era kiwunzise nti maama alabika ye yavaako obuzibu. Naye omukyalo oyo nze kati siyinza mwetambala musaba kisonyiwa nakkiriza. Wabula mukulu Umaru mbadde nsaba tugende eri omukyala omunsabire. Famire yammwe yonna yali etudde kuku n'egamba egende yegayira omukyalo oyo. Bo baabyesamba era ne babirekera nze ne maama. Bonna baatwesamba. Bo bwe baamanya nti bazudde ekituufu ne batwesamba. Kasita amazima baagamanya ne bamanya nti nze ne maama ffe naye ng'ate nange saalina buzibu. Maama kumpita ng'omwana w'asembayo. Kuba nze buli kizibu ekivuga ku maama ne waaba wa muzeeyi asooka kuyita nze. Kati bonna ne bakifuula nti nze ne maama tulabika tulina kye tumanyi. Naye nga maama alabika alina bye yakola bye saamanya.
Ebyo byensabira ke isonyo kuba kati yita kya sobola kweya. Kati samu acha kulumba nayo samu acha kukozesa. Ah, samu nze naku zino yali yakendeza okuva lwe mwava wano yali yalekerawo. Naye nga asigadde ku mama. Ekyange kyali kyakendeera. Kati ye mama saa zino buzibu ki bwalina exactly? Mama obuzibu bwalina. Katugaye nti mama si yaabwe na kuba embeera gyali nye katategeera. Wabula obuzibu nze mbulina. Obwo okulaba essaawa yonna maama nga yeesika maama agenda maaso naye nga ndi bw'omu. Maama agenda kunfiira bungalo nga ndi bw'omu naye nga yazaala abaana 7. Mukuluma lwe buzibu bwe nnina essaawa eno. Lwaki mbeera ku maama nzekka? Oba obuzibu yabukola? Mukuluma nange simanyi. Nange simanyi lwaki bandekerera? Kati za mwabu za sife, tetele ba familia, wafanu mwuku tupunda mtu utia. Ati chenja kati za sawa ino mkuruma, uweka ide mchala sana. Asobulo kusonyi wa mama, mama avemu, oba wakufa, haumule. Tumanyeti haumude, na yengu wa mtima kugende kusonyi idua. Oba wakungachisuku, kumusonyi wanga kwe kugendo muze nguru. Mbadeza, mchala sama asonyi we mama. Ako hatiruwe chisa, onu nazara we. Wezibe nso bizari wo. Mbade nsaba omuneega ilireko akwatibwe ekisa. Kuba essaawa eno gye yava yavaayo ewaabwe ono yalinga nnyina. Amusonyiwe. Kati nze mbuuza, abaana mubaagaza ki? Abaana ba Samu osaza mubaagaza ki? Abaana ba Samu kyembaaga badde ne nnyaabwe, badde mu bintu byabwe. Saawa zino mubaagaza ki? Bukozi mwabagobaganya. Oyagala okugatwala ku DNA. Teri yagobaganya maama, baana, era n'ebya DNA. Era mukusoka nagamba nze abaana mbamanyi. Era n'akaana akawala kali okalaba. Akaana ko kanfaana na nkimanyi ng'abaana baffe. Naye kati kye nsaba. Maama nga ayiriitira nnyo. Maama ayiriitira. Bwatyo ye. Nze kati namumanyira. Bwatyo kigira n'ekijja n'ekimala n'ekimuvaako. Naye nze mbadde nsaba mukyala Samu akwate abaana gye yabateeka. Abaana mubaagaza ki? Kye kibuzo kyange tonnakinziramu. Abaana kye tubaagaza. Era naawe kye mbadde nkwagaza. Tugende wa mchala Samu, akomye wa abana, nze neto ndakuruwa mama, abana tubakuwa sevi yawe. Yo mchala na abana be tubakuwa sevi yawe. Katisawa ndo mumanyi, ndo mtegeratile vitu vya abana, ndo mchala, ndo mkasamu. Sisa wazino, hila ne mkusoka mkuluma waliyo chimanyi. Nchi wali waka antukatono nyo, wali obusungu wali kututuwaza na abana kudieni. Na hika tie chitufu wa mazimagazuse. Omukyala njagala tumuddize ebintu bye n'abaana baabazze ewaka. Ekyo kye mbadde nsaba. Kuba maama embeera gisaawa yonna. Takyaliko nti oba nkyo baddi. Saawa yonna maama afa. Ye maama embeera gye yalimu saawa yonna afa. Naye kye mbadde nsaba mukyala Samu. Abaana maama aleme kufa nga tamusonyiye. Kati nze kye mbuuza. Ebintu bino okuva byonna byonna mu ntandikwa bye byatandika. Onfulira? Ebintu bino okuva byonna mu ntandikwa waliwo ng'obiraba. Gwe ng'omuntu ategeera, nali nkusuubira tuno ojja kugatta maama wo ne mulamu wo obagatte wamu. Bwe muli mulitoolowa tuno mwali gye mazima ddala basobya. Ne mukwata n'ebintu by'omukazi ne mubikasuka wabweru. Mukuluma lokasuka ebintu omukyala we teyaliwo. Ate n'ebiseera we nayagalira otuusa okwetonda kwange eri omukyala oyo nakunnyonnyola omulundi gwe wava wano. Ne gamba omukyala teyanganyanga nakutuuka ku mulyango wo. Nga buli lwandaba nga nzija ng'ayingira mu nnyumba. Buli lwandaba nga nzija. Waakiri asibawo n'afuluma geeti eyo. Naye nga nali njagala kutuusa kwetonda kwange eri omukyala oyo eri maama. Kuba bo natuuka ekiseera ng'era ndabira ddala. Tebakyasobola kukwatagana na nazaala we. N'enjagala ngende neetondera omukyala naye omukyala buli we yandabanga. Era ndowooza n'omulundi ogwasembayo okujja wano wamuwulira. Mbunze buli we ngende we nvuma muvume. Naye nga tekwali kumuvuma nalinga ngezaako ngende waali. Ndabye engeri gye bakwataganamu ne nazaala we naye ng'omukyala ye amanyi ngenze kumuvuma. Naye ng'ate era ne mukutandika teri bye namuvuma nti nali muvuma buvumi. Naye yalina ensobi. Naye yagaana okuntegeera kati essaawa eno maama atuuse kwene embeera. Kati watia, gusaza wali mkwega hili na mama. Watia nga naka rengi. Samu ke yafuna. Nga kava kumama u. Hebi vyo nadi ya sabo kwa ito wanda. Ike jiso ni wakubama matati ya sora kuogera. Tajia vamu dogozi. Hatugame nti nze nabikoro bachi. Na yenga chemanyi.
Akabenji yali takakoze mutabani we. Yali akakozani. Ndoze ngeri jebali banenengana ne mukamwana we. Kati gotoro ontino kire ko ino bingi nyo byomanyi. Naye ngo bisirikirije. Simanyi kusirika nange ekyo kyenjogera kijja kubana bye bayogera. Nti bala bajjajjawe mu kitooke. Gwonoki sawezo. Gwo wakanya abana. Lwaki twaita abana bano bano ita mami bali no muuza na yema ama. Abana bano kibongera ko kirijikia. Ngo muntu atalina kyamanyi. Mukuru umaru. Mama namubuza era namutuza. Namutuza mama ne mubuza. Ne mugala mama ne goza dakubire ngoma noza naye mama obo inache wakola obo inache wakola njagala ombulira amazima mama yagana na agamba yeli yatambulanga yatambuliranga mwana we yatambuliranga mwana we yatayina kibicho yakola ki cheyali akoze kati sawe no nange kyensinziddeko kuchyanga ati yatambuliranga mwana we kyensinziddeko ne ngamba kakatize mbuza mama kwa kugamba tuno yatambuliranga mwana we yakomgo yatambuliranga yali amanye tuno bamutambulira. Because nze kuntambulira ngo bade mukono gwange omunanga ko nungamba banange munange umana ukubulire nze muteso ko langenze ko wamu na indege bitu te bitambula bulungi mu bulamu bu ngeza ko nokwe ubulize ko imama yagambaga ko mutabani bu ekyo kyesijja manya kubuli saa weno mugenza atasobola kweyogerera simanyo bane mutabani we yakirimu nga batambulanga bonna wabulanze mama we namukomekereza kubana bye bayogera mama che yangamba ko nangamba hii ya lia atambulida bula mbuwa mwana we. Kati watia emikolo jemuta akola. Emikolo jemuta akola nga jina kukole vuga. Nga ukola chabana banga matemu akola chi. Tebaba siba mafuvu. Tebaba siba. Kakati jemikolo jona jona jina kukole vuga. Kakati wabatia nga vye vinte vita mama. Na yunga mwalimu kumukasamu msonyi mkasamu msonyi. Na yunga peso vya lia mga mchama. Anche ila mkasamu chichisonyi wachagi endo kukola kumama. Amusonyiwe azza abaana abaana abasiba amafuvu mama ave mu mbeera gy'alimu kuba ddala ddala we gubanga muzimu ng'omukyalo oyo talina kye yakola nga muzimu gwe kutuusizza mama ku kino singa banazza abaana abaana ne babakola byonna bye baali balina okukola nkimanyi mama ajja kudda engulu naye nabeegayirira bakazi mu nabeegayirira watwegayirira naye nga ekituufu tetunnakizuula. Naye kati amazima nze nga zudde nga mama atuuse kwena embeera. Naye mbadde nsaba ekisonyiwo eri mukasaana. Ku lwa maama. Nze kisinga okunowooza. Okubeera kino gweka mu famire. Buli lunaku lwe tujja wano gwe tulaba. Eyo otufera. Nga famire waliwo ekigenda mu maaso emabega lwaki toyagala kubeerawo. Oba waliwo ekitali kituufu. Abantu ne baba nga banyiiza batya maama nga maama yabanyiiza. Bandi bade kwa no steak mama omujaliko nga nge bali bali bade nga waloke tusanga huko nayo kubera nga bobuliru nakubuliru nakubuliru naku anti mukuru omalo kunnyonyodde nti luli babadde bajja naye okwali tatwasanga nga huko anti atenze ife tubadde nga tubayita tubayite tumaira ba kunganya naye okuva bole bazule kitufu nge twakagenda kubasawo ba mirundi eji ebiri asawo gani yasoka yaliwo walibu kwa batu lagiri langa alibugerele. Netufaye bugerele, netufaye bugerele. Netugende eno ngokute kuwe mwele ne mange eno. Mange masindi eno. Na yone tugenda yone. Batu wabu gare ya bagamba chini? Batu gamba chini chimu. Chimu chimu wa? Anti batu chimanyi. Anti batu gamba, anti mama ye ya vako uzibu wogo. Aine dagara ye ya kola. Ili ya vako uzibu wa mtawadi wogo kwa kuchi? Kwa aksidenti. Elono weruwele wetu ase mbayo. We ya chitu gamba, au mama we ya koma, lizi kila mama sanga sokola nuku ogira. Mama we ya koma, na azirika, ukufuru tandanga muku ogira. Ya bawa gama nuhalo idagala mama? Mama idagala jie ya kola anga. Kakani mbolo watu tupa mungonia? Jie liatu. Jie nabi gani? Mkugaye ne wendi musiga lidi, jie tuwa jie kugerele. Wanawe wali jie tuwa jie masindi. Na jie yonane wali musiga, mdiko otaniko muteka kwa kubaka chukunyua kukwa gana. Kubo we masinejo na mkufide na ngamba fubo ukulaba, ngomu wanyi. Nene wa muteka ya kajiko tekachi agenda. He? Tekachi agenda. Tachanywa wabulo kumusimulo kusimuzi. Na yene wa musimula. Urumalo musimula buti nga cheyo ngero chimusika. Cheyo ngero kumusika. Nange chukula chimbuze nkoye. Mpuli langa antuse. Wengo. Katize mbuza. Gulwachi katigubo wango utuse. Nga famire, mamemba wa famire wabaso wala kugenda. Gulwachi na utabu yeso nyo wabusu nyo gamba. Nange kandike kasa fena. Fena mama atuzala. Baliwa wanga yinange kambi yeso nyo. Gulwachi okirizo kufira okafira. Zesi sobo la kulekele na mange.
kuba nkimanyi guno gwe mukisa gwange oba ye yakola ensobi ng'agenda kufa lwa bizibu bye oba yaloga oba baamuloga njagala kale kanfiire mu ngalo bwolaba maama bwe yakola ekintu nekiviirako Samu okufa ng'aba Samu bwakugamba Samu teyali muganda wo Samu yali muganda wange ngo lwaki mulite gwe bwolaba wali tolina kyomanyi lwaki towesika muno ogamba maama bwolaba yaviirako okufa kwa Samu ate Samu yali muganda wange nga mwagala nnyo naye kamuleke Mama omugenzi nali mwagala naye ate nakyali omulamu mwagala oli yafa oba mama yabikola nafa yafa lwaggwa era si kyamuyita nti Samu jangu nyambe newe mbafunye obuzibu naye saawe eno mama akyali mwakasa oba yakola ensobi nze nsabe ekisonyiwo wadde engulu naamunenye ensobi ze ng'amaze okudda engulu kuba omufuta nenyezebwa sijja kuleka mama nti wakuba mama yatta Samu Samu yafa yafa Ate sijja kulinda mama na yafe nga Samu we yafa. Bonna sijja bafiirwa. Wekibanga wekiringa weri chance y'okusonyiibwa. Bamusonyiwenze naamukyawa nga amaze okuba omulamu. Kubanze saawe eno mukyawa nga wali gye bamukyaye. Tekiwa makulu. Esaawe eno tamanyi nti mukyaye oba wendi. Kati nze N'okwotomera kwa yefamira okugumu. Byonna nze mulongoosa, nze mukyusa, nze munaaza, nze nkola buli kimu, nze njoza amasuuka, nze buli kimu ndi muntu ogwo. N'okunoonya oba afunye gundi kunoonya kamugira nze teri mulala. Ne taata yennyini n'owoomukubira essimu muzeeyi taata takyakwata. Oyo ate ye yatwesambira ddala. Kati ye muzeeyi taata okuntandikwa ye yakirabirawo. Ng'omusajja yakirabirawo. Tukula nukuwa mwiti ngei ya vigana na vigani la dana. Na yenga atesa weno netata na ye mwunenya. Wamama nyenso biya mkazi we. Wacha atuzo kumbo nyawe nyakuchino. Wacha jana atule wali mkazi we. Nogo, sirangane mama. Na sirangane mama ze ya veranga mbili mujange. Nage sabi iranga u. Lati kwa tuwaru wa nugube tuwa sanga anga u. Bolo bolo wetaji anga wano kumusonga za samu kwa ringa u. Chengu nyonyo de. Neganti nze mama wafuna akazi wune wabali watata. Nze gwasoko okukubira mu baana kuba nze mwana asembayo nze gwasoko okukubira ebiseera ebisinga nze ngamba bali kati oba nabo bakirinamu obuzibu nti olw'okuba maama asinga naye nange sirina kye mmanyi baganda bange mumpulira sirina kye mmanyi ku maama bye yakola nange ng'esinga bugeesinze olw'abaana bye baayogera nti maama baamulaba mu bitooke nange simanyi baganda bange muwasinga ku baana bye baayogera Ata basawu kibayogera mebi alibiki. Aki kati wendigase gasabana kibayogera kubaya bana nalimba wakanira. Nga nkimanyi nti mama wabalabika yabateekamu ebigambo. Naye saawa eno nkakasizza kuba basawo ba mirundi ebiri nga bonna batugamba ekintu ekyo kimu nti mama ayina eddagala lye yakola. Naye ye mama ng'akyayogera yangambo yali ataasa bulamu bwa mwana we. Wabula g'amazima nsaba kisonyiwo eri mukyala Samu ku lwa maama. Agenda okufa ng'omutima asonyiddwa asonyiwe. Gwe mumulowooza maama bw'afa era biri ku maama ne bw'afa era bijja kulondoola mu. Mumulowooza ekiri ku maama bwe kinavaako ng'asigala bw'atyo era maama bw'afa era kigenda sigala nga kibalondoola paka ekika kyammwe paka lw'omulimanya nti okulwanira emmaali y'omuntu maama kati kansooke mbuze gwe mulimo gw'otudde awo ng'ogamba bamaama bamusonyiwe mwe basonyiwe owulira otya muli nga maama ye yavaako kiki ekyali kimuviirako nnyo okulaba nga Samu afa kyo siwulira bulungi kuba gwe yatyali omwana gwe yakolera yali mwana we emmaali yali ye bagikoze ne mukazi we saa zino tasobola kwogera ali awo badde nsobola omubuuza kiki ekyali kimuviirako okulaba nti nno sa ayingiza eddagala oba yali aloga Samu oba ng'aloga mukazi we ebyo byonna byonna njagala kumanya lwaki yali akikola nkuluma lutojja kimanya kuba gwe wandikibuuzizza takyasobola kwogera nange bye nkunnyonnyolako bye nsobodde okukuŋŋaanya okuva ebintu bino ebyaliwo tosobola kimanya ki kye yali akola naye kye mbadde nsaba nti Katonda singa atuwa chansi maama nadda engulu awe tuyinza okumanya ebirala byonna naye ng'essaawa eno kyo sisuubira nti maama waakudda ngulu wabula kye nsaba mulamu wange kye mmusaba mbadde nsaba asonyiwe maama maama agende okufa ng'asonyiddwa kuba ye ssaawa yonna maama waakufa nze munneewuunyisa mazima ddala omuntu akola emmaali ye nga mulaba ng'akola
Chukama na muvira kukufa kwa mtu. Chukati na mudao na mugama. Watu sonyi. Mwaluaji mwagala nyobu lamo kusinga mbali ya bafa. Mwumuna waza samu jari ya alimu kulia kumkoko mamu njuyenu. Njuyenu waza singa sazi mutayaga na jema kamu. Nyumba yene polo dire takali ya liona liona. Waza singa tayaga na kuzanya kuna abana be. Abwe mungu waga nyane basu na kustreeti. Mwache vya ugaga kwa malamu nyo. Teli ya kubaganya abana. Kwa bula webituse, likasele abana bade wa achitamu. Bade ya silanga wamezo kuna wakashita wachari uwa. Gwesi ya mwachanga alimuku, mzimu kufu kuhu olena, olo kubanga bambu ya yafa. Sama kachari uwa, nanga numa. Wae ya alimukuru wangene wentuse onaye ya antusao. Program zula mazima. Tugenda genda tulabe waliyo mchala. Nzo sicha ina chesobula kusonyi waba na abantu. Ochitegera bwenya waza sicha ina chesobula kusonyiwa. Ochitegera. Si ina chesobula kusonyiwa. Nsaba kusonyiwa. Umaru. Sina. Mama. Nzo kuso nza kunze. Bwembera nze nzo basonyiwa. Ochitegera. Bwembera nze basonyiwa. Ogenda kunganya ba familia ya mwebona na sigwo sabye kisonyiwa. Nga kwe kuli tatawo, kwe kuli ba sisterbo, kwe kuli bonna baje. Basabe chisonyu. Kuze. Omukazi wa dembo kusonyu wanza simu ina kuzwe. Ratu jagenda. Saga lo nekwa. Saba baba abalabi ba nekwa. Saga mbea na yuma liyo. Singa omutu teyo. Na yenze jagala omutu watu dao. Olie yoli mkukuba cheyo. Katisa wazmo sabuni ya kocha. Nengalo jiki ya kocha. Vichibi ya kocha. Kare wa imi lida nama vivi katika gasi mulukuka. Na yu kuli rabana bu. Na yu mtu from nowhere ya. Atudenga tayagala kola. Naja na akuta. Because ayagala biyabu gaga. Mungu wechite mwagala kola. Mungu waza samu jaliye yo. Alimirembe. Ulu waza si. Mama yeku miyaka jali anu. Samu yalita mua. Samu yalita wa mama. Yalita kusomesa. Ya somesa. Era nange kino mukubanga muganda ange yafa naye mukuluma luchoga nti ogenda kukunganya teri wa famili agenda kujja wano wabula emba mu akusonyi wa mama omusonyi we saba musonyi wa kulwange kuba famili yonna yatwesambye we mba muli ba kusonyi wa mama nsaba mu musonyi we kulwange netonze kulwa mama kuba teri wa famili agenda kukabeta atanewe munamukubira nsubira newe nabasitula bgatwala mucha atajja kukiriza kuogera namu. Naye mukama mukasamu aba wakusonyiwa mama amusonyiwa. Kuba aba family teri agenda kujja wano. Nze sina kyebakolaje. Omanyinze kisinga n'okukola ki? Okunzija mvire ku mutwe oho kisinga kunewunyisa. Nti abantu bano mbalaje nye banga deni. Bulule babanga banatera okufa nga batandika okuleeta Bible, simanyi Qurani, simanyi biki. Baba kipata nikomba somira zi Bible. Kati yo Bible mwaleze mama mumu somira. Mwadu mwagala ya tule bibi afe. Mwadu wachi sawazino le mjuki la zi Bible. Wachi sawazino le mjuki la zi Bible. Nabwa muna agamba simanyo mwatuza. Ye mulimu kuyalinga agendo kuloga samu. Ngagendo kumuta. Wachi ta ya juki lako Bible. Wachi mwadu nyamo ye vitabu vya katonda. Wachi mungu nyamu nye vitabu vya katunga. Mamuno uza sawa zino nebo naji soma. Kakati mbuza. Kwa nae mwenye nyini mwage ndo wa musawo. Mwuri wa musawo simanyo uwe ugerere. Simanyo mitiana rodi. Awa dagala eno kuosoma bai puli ye chilo. Kati ndoza nao lawa wabiputabula. Oyagala katonda akole. Oyagala bai bugundi ye dagala lio. Yona musawo akole. Ilo. Bilo vyo nagyo na. Ilo. Sisi wala gama mwe chigamu cha mkama kato na techikola. Na ye kuolo uoza ne kato na na ya ya garanya wa nkwa batabane. Kakati isa wazi no guokaba because mama wa yari kuhuli. Oloza singeda galali ya hako ata. Singeda galali ya hako ata mkazo ulinga ye yafa. Arana we sa wazi no bandi bandewa. E rambo wandi bandewa ina mumu tumo gulumiri wandu mama ya kula chibi. Oba wandi bandewa ulibali ngoseka. Arana ba mwanyi na zate na andi bandense kaji. Na ye mbuza. Ati ba mwenye kwa babade ba maze banga chinga babere yoku makubo nga tuma njine jibali ya chima sula. Mwalu wabana tetuwa abagoba.
Oba bwe busungu obuvuddeko omuzimu okunyiga. Abaana tetwabagoba. Abaana tebagobwa wano. Wabula omukazi. Omukazi yakola obusungu obwo bonna okutuusa otwala abaana okubonaabona. Naye ng'abaana tetwabagoba mukulu omalu. Nsabaho neegayiririreko omutwala. Nze, nga bwe Asonyiwe mama. Kivundu mtezo kola sana la kudda moko okumpita ne mukine kivundu. Asonyiwe mama. Ba mama embe. Mama. Samu wako mu kuvunda mutaka. Ni mama wako mu kuvunde. Nze nkubulira. Samu wako mu kuvunda mutaka. Ni mama ogeru agenda ko mu kuvunda. Because temusobola kera. No nze bonnange sino kino kibahulide. Era wali mukazi eyo Mbawe ba muta nagwa mbawe ba mina neba mkwata mikwano je neba mkwata neba muta neba mkasuke mchitogo Eleno yo mkazi ngeenda kola shoyi Amazi mage nyini nyini bulie yato msajyo neba mkasuka mchitogo Famire yo gwe omu kwa omu mugenda kutuka omu kwa omu kwa kulast Jemu sobola kukira anga kumacha Nostrego mtu omu Tikoza akoze Tikoza avuga kafuso Because ayagala ayagula kafuso kwa because oyi kafuso akogoka agala ni mutego mwana wabandi ni mumuta ni mukasuko mulamu muchitongo ni mumulesa abana be abana abato abana abana abato ayiso ya kino kirayirira abato muvubuko famire ye obuli omuntu omuku omubuli yakera kumachana amuta mpagenda kutuka paka kwa semba ye ya muta echo chochi babulira Mutemusobola gogoloza singa oli mama wabana basinga yeba sawo singa sazo temuli na mukutema kakule singa temuseka singa ye yafa Samu mwali mumubanja aki Nkuru mama Mama ye yavako obuzibu Mama ye yavako obuzibu Esawo eno atasobola kuogera naye nsaba kisonyiwo eri mukasamu Nsaba kisonyiwo oba mama afa aferumu ave mbulamu obw'okubonaabona. Nze kino nkibabuulira mama ne bw'afa si kye kigenda okubeera enkomerero. Buli eyeenyigira mu kino, buli eyayinamu omukono ajja kifunako. Nze kye mmanyi nti mama yakola ebintu bye ng'abikola yekka, teri yabyenyigira. Buli lwatu wamudifendinga nga nnyo. Sirina bye namudifending, omukazi eyakola ensobi okusooka. Yanziranga mbubi. Oba nange nayogera mbubi naye omukazi yanziranga mbubi naye nga nze nali si defending nga mama kubeera saamanya nti mama ayina ekintu kye yakola ekibi ng'ekyo naye bwe kuba kuwummula nsaba maama awummule lumu naye ng'asonyiddwa abaana ba Samu bakomewo mu bintu byabwe Program zula mazima kukutana ya fea zula mazima express nze nga njagala nnyo kubuuza because nyiza n'obutadda wano njagala kubuuza mama nga ye mama tayinayo bakojja baani baani bonna gye bali bannyina gye bali naye ebintu baabyesamba bonna bonna ba ne bamuleka omuntu omu era bo mukutandika bakojja tebaali munnyo tebaabibeeramu tebaabiriimu kati kye kibakyali kibasa because ennyumba weeri ebitebe bye mwatunda muno ne bupulotipuloti bwe mwatunda emabwewo because kati nebyo byali bibasa kati ne mama naye byali afiira naye agenda kufa bireke ku nsi kati kye kyali kimusenyu mbadde saagala mama angaafe wekibanga kumusonyiwa kye kitaasa obulamu bwe mbadde nsaba bamusonyiwe mbadde nsaba mukyala Samu asonyiwe mama mbadde saagala afe nze nkugambye ekintu kimu Era nze okukwe kusalawo kwange. Mukyala Samu awaddembe okusonyiwa. Era agenda kusonyiwa. Nze simanyi oba anaasonyiwa kino asinziira ku mutima gwe. Naye nze ku nze okuggyako nga mutudde famire yonna ne taata nga waali. Mwatule ebizibu ebibi byammwe. Oba gwe kati ofuuse mmandwa ya maama ogenda mwogereranga. It's fine. Naye njagala famire yammwe etegeere. Because kino kye mwakola Samu mujja kikola n'abalala kye mwakola Samu n'abalala nabo kati batandise kitegeera nti nno buli ayina ekyobugagga ng'akikoze ne mukazi woba ne bbaawe batandika obeerinda era nabo bagenda balina okimanya nti abantu be tuyina maama gwe tuyina ne sisita waffe ne gundi bwe bati bwe bali ebyobugagga bwe bati bwe babinoonyeza balina okubeera buli ndala njagala buli famire memba bamwe yenna
abeerewo. Njagala familia ya mamba mwe abeerewo. Ndoza cho tuchikiriziganyiza ako nyawo. Mkulu umaru, cho kusikiriziganya ako sina buzibu kuluwa mamembera jali. Muna ye, mpozi njia kuwe namba za wikuwa na wakubia. Ubanze tebacha inza kumbeba nanga, sibi manyi. Weto ina chomanyi chogamba, cho ina chomanyi. Mame nitu ya wikuwa langa mungu kutu, nange nakabizu ula buzuzi katilabu wakutambula ko. Sibi na che manyi. Nzana wemba kubida ama simu isawe ntobasobola kuwata. Mpozi nga nakuwe namba za wikuwa na wakubida. Tewa sobola kujja kusinka na mama, banyivu. Nenga mama ebintu byoba yabikola yabikola yekka, nange sirina kyemmanyi. Era baganda bange mbaga nti nze sirina kyemmanyi. Wabula mbeera olwa mama. Siyinza muleka kufiira mu nyumba yekka. Program zula mazima nakuchana na fya zula mazima express. Kangende ndabe waliyo mukazi. Because kino nchikola because mujja kungamba lwaki umalutugeze ebyo mukazi. Era nono kunetika. Naye for me I have made my own decision. Unless they call the whole family, ne family yona yona emanye enkweza abano ne mama we ndi singa babera ku macha nabo nga bayine ebyo bugaga bamanye bano basobola batusako nyabo simanye omukazi jali mtezo ko kazi jali anabika jali so tugenda genda tukola tulabe tulabe mutora so tova ko katubrekinge mukatono nyo deno vanya tukomeo. Njagala mubuze tebasobola nkole kumuna azako kwa zira no kwa baganda okumuna azako akasemba yo tebanzikiriza kakati lero bagala nkole mikolo kati okay we are here mama byona byona kati byotogeddo byowulide sina musa sina chobola kinzira mu kudira mu nkola biki wabula bino mbikola because of abatulaba nandi bade sibikola mwana mwala vya yoke ndo mwuri ndi mwuri ndi so sisi gande vili jori baga ambaba li asana chiso nyumu bula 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 mwaba wali kuminyo ndi kati yisi gande mwagande mzeve wa mze mkulu umaru mganzo umundu na soni wa abantu wabu na ichi si nzate kukula sisobola kudila bana bange mbateke mbya mizizebe bibali ononya mubagalomwa abana bange musimanyi baje babeke emikolo gye bakola era nga bwe nayogera sisobola kubuka kuche nayogera era ensonga lwaki nakwata abana bange nimba twale wajjajjaabwe babeereyo ze sikyayinza kuzza abaana ku mikolo ebyagaana byagaana nenze ng'omuntu ze nabasonyiwa kwawo okusinziira abantu abalimu ebintu bingi nnyo kusinziira mwalo oyo byankola byonna byonna ze namusonyi wangu omuntu njagala nkutegeeza nina ddala kiki ennakola saagala kulekaana naawe wabula kanyinyonyole bumalu bwenyimiridde kiki ennakola nze njagala nkubuulire bagenze agenze mpola mpola ng'ategeera maama biki byeyakola ki byeyakola naye bw'agezaako okujja wano okubanga eyeetonda tomutegeera aba ayumba buyombi aba ayagala kutaagula butaaguzi naye nze ng'omuntu nasalawo n'okusinza maama embeera gy'alimu nasalawo ne mbasonyiwa naye kyesisaayinza kukola kwe kugenda mu by'emizizo gyabwe tukole ebyagaana byagaana ku ntandikwa kati sikyayinza juzi baaleesaawo omusawo simanyi baamugyeyo liweeru ne bampita mbu omusawo n'ampita mujjange olabe neŋŋaana era nagaaniddewo wano ekyo sijja kikola era sijja kikola ne bwe kinaaba nga kyekiwonya maama sijja kikola kati kiki oba omusonyiye
Nze namusonyiwa mutima gwange. Namusonyiwa ku mutima nga choyino musonyiro. Era chikola. Nze namusonyiwa era nawe nakusonyiwa. Era sikyalina nabuddewo kulekana nawe. Mwazina ne mama. Nze sagala oteke mbintu byona mama. Watu wali wade teweyingiza mbiyo to. Naye woba wa musonyiwa. Musonyire dala no mutima ogu. Kwata abana obaze. Ogenda okale kye bino koloma abana abaso. Otegedde amazima. Chichi jeje ajo wana mazimanga nokolaji naye nga nakulangira dimo kazibwe okujjako mutimo omubi njagala nkukuli mama wange nawe nakusonyi mama wobo musonyiye musonyiye ddala okole ekyetagisa echichi kubana musawe yini bwana ajwa uya yaje era kyakukola kyali echi kukwata abana basobola kugola mikolo kabuza kyambuza nyabo mwachi gwe tusonyiwa nazalawo namusonyiwa se Zengo mtu nasonyiwa mama na kaina ya msonyiwa naye kyeswa baba wa musonyiwa lwachi soto situkako kuno ogende elino omulaba kongo ngo mtu omulwadde noga mama anatero kufata kufenye ndemo kaina nakule yali sangara kukola nsobi nsobichi kuyimuka wan bawo yabagala balindirira olunaku bali abana lwe bali jja baba kwase bintu naye so sinze kugenda kola chi kubanga omukyalo yenyini ayogera nawe ye yango ba munyuma Jiru etako ba munyumba nga basoka kunangira doga ati nyingira munyumba twakajeni nirobe nyumba bajikoye bali jikwasa abana baba na basamu twakajeni nyumba emekanga tukwegaira sala nyumba nyamba ya abana muchala samu twakajeni nyumba chenamba bwekibanga mu mutima wa sala uno gambo usonywe bwache bibyo nabyo natobireka nogenderi mama ali kubulira oba kuulira batawona nogamba mama ze kusonywe nache nakola mama Sida mansoka lwachi ngenda yo ateba gamenti bwe yazze wano bino nebigogolo nebigolokoka nze sini nansonga yonna entwala boyo yenyini bwananda banga nyigide nyumba yo gagate dogoli ili alirongedde kati ngabo bazudda amazima bokabo kaboka era njagala nkubulye musabira nnyo adengu musabira nnyo adengu okumanya na musonyo neche sinza kukola kwe kugenda ate nkole byemizizo byo bagala kati wachiba ngereze bintu bachibanga mpolu bugolo bwanna mwandu ebyo sibikola Echo mchitunulie namu mchigabe. Nchala Sam, njagala obe no mutima omusasize. Kati kusasira ki kwoyagala. Mame mbera jali. Siri bulungi nandi bawadde sente obaze mwagala. Kati toli bulungi nchimanyi ne sente tuzaagala. Naye ku mbera mama jali mune banga le tumazaawo. Eh? Omwana we yayogera wano na ganda laba jajja wakola ki? Kati toli ndo nakuna olumu. Eh? Sasa nako wanendo loto za mwabaddawo ne mulekana nji. Bonale bakuyikira. Eranga ambaulira. Eh? Toli nabi omusonyiye. Naye mama kafe namusonyiwa mama kafe olubukolwa bwanna mwandu yali ali na dumba mama kafe naye ngensonge naye byo nawe babiyagana kukulire kati bwakibanga ebyo byonna nkuhulye si kyasobola bwakibanga ebyo byonna byonna bikola omama okuwona byo ebyo byinokola ogenda kukola kyatenga sere balimba balimba bakola ebintu byabwe byenyini bye balina okujja beba manyi beba manyi ate oyo omuwala alina kyamanyi kyakukwese mukulu umalu Ndiwano nga sabachisonyiwa. Oyo mama bingi byankoze noyo yenyini mulamu wange. Naye njagala nkule bobe baagala mbolumbe balukwate era omusawo kyabagamba. Tokulekanga mukamwana ze samulwa jobavaako. Ekyo kye baagala bagende bankozesa emikolo gyabwe. Nze ne mubigali sisobola kukwata. Naye nga toliiwo. Wanu yangamba abaana tebaali baabo. Bagenda mugeni. Tatinagimaliriza atunga ate na kirala.
Soko malize cha dieni etu yoke tutegele nche nyumba ya haba. Ati kwa kusonyi wako ganti osemi? Nze mama na musonyi. Ati nze mbate manyumu tu wasonyi webie mabegabie sonyi. Okulabate si kwa mbuze. Mbitu ya mbano yonabiyo na mwasalo mbibadiza. Biyona bigenda mbibadiza. Kwa mbuze. Aba saji ya bali muno baba kwa mbamu. Aba bali saidi. Aba bali muno baba kwa mbamu. Kwa mbamu. Baba jamu. Ok. Mbitu ya mbano yonabiyo na. Mugamba afumule mama wamwe echo chigwe na yenzo okugamba nze ezige kole mikolo mugamwe kwe muloza mkwe kusonyiwa nedda nya nze byange byagwa nidiride mwa kusita abana bange bintu ngalo lya linga komekereza bigamba tulinga badingana mu bigambo libye tuborede yalinga inesha oina cho yagala okogera because kati oli bwaba aganyo kusonyiwa sijja muka sijja kubera wanonemera ko ngambe sonyiwa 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 namusonyiwa era noyo namusonyiwa ku byeyangola byonna ngayagala okunta akula biki omukyalo nalabika ngaaganya sonyiwa mama ate yagamba yasonyiwe tayina kyasonyiye kati bwoba awuliranga
Nechi okuleta family chechijjo okuva akaso niwe mama. Mama ave mwe. Nze mbade njagalo ole oyiteba ba family members bonna bonna. Babereho. Echo nagambye sijja kigana kuba mama embera jalimu. Buli kimunja kikola. Naye mbade nsaba okuvaano ngenda kuwe namba za bo. Naye kadala tusigani abantu abo bonna bonna bogerera wako. Nga temumaze kukakana. Siroza ati munakwatagana. Guwe nyinyi oyisamu nnyo dobozi. Nga defendinga mama ngo wakani banno we bajja bakugamba kino na kino okimanyi ngo wakana nyonyonyonyo bwatokakkane eh tebajja kubwe era mujja kutabukirawo buli we majja bavaawo ngera batabuse buli we bajja era bavaawo nga batabuse nze sirina nsonga ndala eri mama wo mbadde nsaba kwe ku namba za baganda bange ndoza ne yakata mwenyine njifuwe ojja bimpereza ojja zimpereza tulabe ekyokola because kati bino bya tulimu mutasokola tudingana obakubire otegera oli yaganye datagenda sonyiwa kati nalo sija kubera wano sonyiwa na sija genda kola mikolo ekyo nkiganya kati apo ndiye gamba okusoka okula ndiye oyino genda kola mikolo enamba ngenda zikuwereza obakubire ko batule tulabe ekigenda mmaso naye nga nze kyensaba bulamu bwa mama bwe nnumirirwa. Samu yatuvaako ye yafa twamanya yafa. Mama ye yatasa. Nkitegedde oba wekibakiriwa. Ate tetujja fiirwa babiri abaana tebajja fiirwa taata bafiirwe ne jjajja. Kakati jjajja sanga wa mugaso nnyo. Tayinza butaba wa mugaso tetujja fiirwa abantu babiri. Jjajja sanga wa mugaso nnyo. Teri muntu atalina mugaso mukulu Umaru. Teri muntu atalina mugaso. Ati ne Samu baamutanga ate wa mugaso nnyo. Samu yali alina no no bali bagalo okutegalwa mugaso kati obo oli yafa fine oli twa kati bali bulungi ngawe bali ngale kata wa fiirwa na mulala tetuje kwenda fiirwa mulala kati obo ali oyagala nze mbanfo baba bana ba kati kungwe yagala afe nze sina yagala afe na ye njagala nkubulire bye yakola bye bimutawanya kati bye mulino okulwanako okulaba nti nno omusawo wa mumu gamba mvumule buvumu naye sikusindikiriza lumbe eri bana bange nze namusonyiwa munnaye nze mundeke kati namusonyi ouchayagala nyongereke kya olinga agamba nti nze namuloga mujekeddo nze sina kye namukola mwe mumanyi bye mwakola ebyabavuyirako entabu toyina kye wamukola ngoganye omusonyiwa ari nga musoyi oyagala nkoleki mukazi wa toyagala nkoleki nina dalina nsiba muwadde ali mu mbeera mbi naye n'abaana abandi muwereza amazigo okunywa abajjawo kati oloba asonyi wachi oba asonyi wachi nze nkole ndi mwene kati abaana bamuwereza amazigo okunywa bwe yali abagobedde ku kubo nga teyajjukira ko nyaga abaana onyanga amazima teri mama lunakulo yagoba abaana abo mama tagobanga ko bazukulu taina lunakulo yagoba bazukulu era yali agoba mukamwa ebyo defendinga byabwelele so defendinga kati sawa kye tutuuseeko nti omulambo ogwokubiri gugwa omusaamu yafa nange yannuma nga muganda wange yayanumaati kakati ye sawa tetujja fiirwa bantu babiri kwatiwalisakumutima nesonyiwa ebintu byamwe kubanga sibimanyi kigendaasijja nakola mikolo wasiri wakikaakyamwe katuyambo za abana abana mazima kuno kuchana ya Fairzula mazima express wetu tewe tutamude oja kumpereza nambe zo tulawe because katuwano bia tulimu sija kusonyiwa tuja kumekeze rango nubuzidi yao liyao za sija kusonyiwa zena sonyiwa tuja kula bagana wana wa familia yo neto nde zewe njo basonyiwa wanjo kaka sando sija njaba mama adengulu na hebo banga wana tabana tula sija kula chintu chona everyone will pay bule chaba koze kunsiku let's go mwemmanyi mwandi msonyiye nga mama chana wa kufa nje nsonge nkulu naye kati olemeddeko oganyo sonyiwa mama kati chiji abana bakoyagala okukoza emikolo okusonyiwa kwayagala okunkoza emikolo kwe sisobola naye nze namusonyiwa ku byeyankola kubanga ebintu byeyankola yabitandikira ddala nga n'omugenzi tannafa naawe wenyini naye mu butuufu njagala mbategeeza